Mbani tisa nguwe na wena ngure wana kwa redike mi Uganda. Nikuwa nombu tumide nyo. Nene waza aba subscribe ngeda. Aba kande bange aba ngubidara mkuwa nombu kola chama nyo. Mwebali nyo mwebali kubidara. Nesa bompia tana wa kusubscribe nga mkuwa no. Vena ngo subscribe nga. Uko nene mkade mkuwa no. Niyanzi ke. Mr. William uruare roba gamba. Inakuzo mubi ziba makumi ana. Anti oru kwa gala evinji. Yibamu wa alabi la dala nditakta. Nasa. Ayagala abinga mwa ebintu bingi fena tumanyi bulungi nti William talina mulimu ayagala abo bennyini be bamuteeka mu sente ezo bambi sente y'ekikyala eruma erumira ddala sente y'ekikyala yo si nyangu naye Daphne asazeewo n'agamba munnange bwe twasisingana tumpulirangako nti oba olina omukyala oba wawasa oba olinako ne girlfriend ebyo byonna tobingambangako kakati wano bino byendi kuwulira bino biki bino bigenda mu maaso gwe olinga mubi aba sente z'abakyala storage sibitegeera bulungi naye bambi omukyala ono Daphne akakasisa nti ezange zewalya zonna oba 5 oba 100 oba meka zonna njakala otsinzirise sente zange zonna zagala musanyu kuba sente zange nzituyanira bambi abagala bingi kuluno kumbirenga muiga mwabasajja abakatika okwanono nokwanuli atenga abakyala bonna bakuteeka mu sente ya kitufu William eno pati eno waliwo abasajja bakola ebintu bwebiti ono William temulosa nti bino byaliko bya bulimba bya mazima ddala abasajja waliwo musajja akukwana bulungi oluusi gwe omukyala ng'olina sente nolaba nti omuntu wange ono omwakadde nnyo naye tekamuteekemu kashi n'omuntu wange omwako kasente nomubeera wamu omukulira buli kimu ngaomukolera naye kati oyo omusajja aba talabawo waliwo alabawo ndi omukoleddeko ebirungi nakujjukira naye nemubeera mundi atajjukira atasiimwangako kati ono Mr. William waffe bwe tulina wano olunaku olwaleero kiki ekiddako mukyala we amaze okuzuula amazima nti William aye amuyindako mu bakyala abala ye kitufu ye yali akimanyi nti William tayisa sikati abakyala bo abalina mu bungi naye yali tamanyi nti asobola kumulimba nti agenze kukola omulimu Kenya ate n'adda mu bakyala ekyo yali akibuuzabuuza mukwano gwe Joseph yamugamba naye nga n'asigala nga tali satisfied bulungi naye ku luno buli kimu yakitekedde n'abalaba face to face imagine omusajja n'abula n'ebyokwogera ndi ono namwagalako nga tukyali bato naye abasadde be ne bamusibako bannange William Daphne agambye owaye ebyo byonna by'abakyala kitegeesa kyose ne byayogedde bituufu olina abakyala bangi bonna otambula ng'otola sente z'abandi ku luno ezange olimba ojja kubanga osanga omuntu mukulu n'omwagala n'omuwa omutima ku mu butuufu n'oloosa nti tajja kukumenya ng'omwakalira ddala buli kimu kati bino bye bimu bitwalabe ku mwana muwalaani Priscilla ye kati yesibidde tumanyi bulungi nti yesibidde William naye ekiseera kinaatuukaawo tetumanyi binaagwerawo kuba kati Daphne ye abitegedde bya William ndi William mulimba azanyira abakyala ku bwongo madamu Mrs. Mwevi naye ekimuwewunyisa kuba nfumbira omwami we taabangako omulimu omwami we kwakola tamugambangako tafuluma n'agamba oba ngenze kukola oba leero emirimu kitambudde bwe kiti ekyo takirabangako yeebuuza kiki ono omusajja akola mubi kiki ekiriwo naye mu byonna mukwano kwe Karen n'amugamba owaye munnange ebintu ebyo oba oli kwebuuliriza musajja wo byakola egende mbola kuba nze nakowa embeera mbi mu butuufu wali embeera mbi kyokulabira ddala nti enkooye saagala kukiddamu ebyo byokulya mukene akawunga bannange dodo kwegamba nga ennyama tokirinaako kabuuto ako tokalaba Karen agambye noonya bulungi naye nga tutegeere oba ali mubi oba aliki naye nga sente ezo tulina okuba nga tuzirya embeera mbi munange tebyerekeka.
obeera wali n'osiiwuuka kati laba engeri kye banyiriramu udde wali otandika okulya bumwogo n'omuunyu mbeera mbi mu butuufu etama olaba bano bali kulya bulungi bali ku nyama bali ku kyere bali ku ttooke enkoko ng'oli wali oli ku mukene mukene wa bitaano oba lukumi oteekamu amaazi nga nekabutokooka tokalina so embeera eyo kalani yagamba nze biri nabikuwa nti oba gweoyagala kubiddamu biri nti buyaaye tutegeere nti sente zino za buyaaye tuzirye ekiseera kirituuka nga bamunoonya ngaffe tuddukawo tulya naye at least sente so nga tuzirina ndoose nabo balina we basefingirako wamma abalaba balungi mukiteesaako mutya omwami omulimu kwakola keira okwebuuliriza omwami nti akola mulimu ki awo mukiteesaako kitya ne bwe tutegeera nti mubi tusigalawo nga tulya sente bijja kuba nga bibakolera Karen ali kumuwa ku magezi amalungi kuba mafu tusaba ku komenti y'omukwano otuteerewo omwami ye ne bw'omubuusa era omwami omulungi okwokubiri kuba twalabako wali mu kusooka ng'amubuuza nti ye mwami wange okola mulimu ki n'amubuzaabuza eno miri naye ku luno kira naye alabika munyiivu ayagala ddala ategeere omulimu omwami ye kwakola naye omwami atandise okumubalira bubali ennyumba olaba eno ennyumba ya bbeeyi ekitanda ekyo kyosulako millions entebe zokka z'otuulako za bbeeyi kaakati oyagala ki bannange